Mbagala nnyo ayonna gye musinziira okubeera nga mugoberera. Nze Ssegawa Murishiti. Maama Sam nonno awonye oba asimattuse okusindikibwa mu kkomera e Luzira. Yita ku 0 7 0 9 6 8 5 2. Kwena atawanyizibwa obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, amannya agaluma. Ojayita ku eyo ennamba nammwe watawanyizibwa omugejjo. Omukyalo ono amanyikiddwa nga Lydia Nakitto. Ffe tumumanyi nga Maama Sam eno mu entertainment industry. Ono ye kansala wasaidizaawo ennansana. Wamu n'omukyala amanyikiddwa nga Angel Kwagala. Ono naye road kansala saidizeeyo e Kawempe South. Bano mu bitundu bye bwayise baageze maso n'okubeera nga beekalakaasa. Kati mu kwekalakaasa ng'ennaku z'omwezi munaana guno gwe tulimu lwadde lunaku lwa mande, munne mu kwekalakaasa poliisi yasobodde okubeera nga ebakwata. Bano nsonga ki yabadde ebeekalakaasa nga bagamba nti nno embeera abantu mwe bawangalira si nnungi, embeera mbi era mu butuufu gavumenti yeetaagisa okukyusaamu. Basimbiddwawo mu kkooti yaawo e Nabweru ne bavunaanibwa omusango ogw'okukuma omuliro mu bantu. Kati omuwaabi wa gavumenti amanyikiddwa nga Julius Ocheng ononno yageze maso n'okubeera nga ayanjulira omulamuzi emisango banene gibavunaanibwa era n'okugezaako okuleeta obujulizi. Kati omulamuzi Christian Kibuuka banonono wadde yawuliriza okwewozaako kwabwe okuviira ddala wa puliida waabwe gwe baaleese amanyikiddwa nga Gabriel Ocheng era n'abakkiriza okubanga abateera kakakalu ka kkooti ka 5,000 era n'ababeeyimiridde ne babagamba baweeyo akakadde kamu 5,000 gabadde nga sigaabuliwo era nga bagenda kubeera nga bakomawo eri kkooti ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi ogwa June gwe mwezi ogujja guno gwennyini omwaka. Kale awo nga tuvuddewo katugendeko asaidiza wano era tugendeko saidiza wano mu Lukwanga. Mu Lukwanga eno nonno waliwo omukyala Aliet Nakajimu onageze maso n'okubeera nga akuba omulango oluvannyuma lwa kkooti ogenda maso n'okubanga eyimbula Hassan Serugo ononono nga bba ono agamba nti kebamuyimbudde agenda kubeera nga amutiisatiisa era obulamu bwe bugenda kubeera matigga. Yagenda maso n'okubeera nga aggulawo omusango kwesidi namba 2 6 6 noti 5 2 23 ng'agamba nti omwami we oba eyali omwami we Hassan Serugo ono amulondoola baayawukana wabula ne mu bufumbo gyeraga omusajja ono yasigala amulondoolera agamba nti obulamu bwe buli mu matigga. Kati omukyalo ono myaka 35 nga mutuuze saidi zaawo e Lukwanga mu district eyewakiso yagenda maso n'okubeera nga awanjaga era ng'akuba omulanga. Ono yagenze otuuka ku kkooti nga Hassan Serugo baamuyimbudde dda. Ono baamweyimiridde era ne bamuta. Kati wakati ng'omusango gugenda maaso omukyala Aliet teyabaddewo. Yagenze okutuuka ng'omusango guwedde nga n'omusibe baamutadde era n'akuba omulanga n'agamba ekyamazima yeetaaga obwenkanya at least ko omusajja ono bamusibe kubanga naye amutiisatiisa omukolako obulumbaganyi. Kale byebyo ebiri mbafumbo nze Ssegawa Murishiti.